mwabare kwe kumira kumukuto kwe kwa nani life salama nyanzwe asoga mwishidi ina jamsizi lukubeda nga mungo berida amkula cha amanyi uruva nyuma Rashida Gashumbo kwa ukana Naomi Rickman anuno ya stani kideo kutambuza obulamu Rickman utuogida yonku wa imbi abaliko ainaka imba baka hita swididi na ye echo tichale mesa Rashida Gashumbo kuandika mkukugwa barua na kuteka kumikutujeja social media okula ganti hebibye ne Rickman hebiwedeo kati ono alagideo obulamu tibuta ambulita dalangera weyaba Dutch planning alaga ngaina emoto keyo jola bajayi ingira ilanga mulimu na abasajja abenja ulo oba mikwano je oba kuliko omupya nze nawe kati nono bagena kudamu okuwandisa abantu okufuna ndaga muntu waliwo amauri ya gasoso okufuna negaraga nti nno omuntu ngoyagala ndaga muntu yokujichusamu ogenda kubera ngo inaka sente kwosasulayo nuno kanena akasente kayongedde okulinya oba yagala sasula oba okuchusa enaku za mazali bwago oyagala kuchusa emyaka jo oba ngo yagala kuchusa manyago obanga bakola mwensobi ogenda kubo sasula emitwalo 30 kati abona abagenda okuwandisa woko wandisa okufuna ndaga muntu wade bagamba tibajja susule mitwale 5 era zineno sobodde okubeera nga zijjibwawo so mumbera bwetyo ekyo wekiri mu kiseera kineno okurejestalinga ndaga muntu zineno kukena tandika nga enaku z'omwezi lumu omwezi wetugenda tandika ogwa John mukitegedde kati ekisalo kye nakivubo kigenda kubeera nga nakyo kigulwawo nga lumu June eranga waneno listi ya baibi 30 sobedde okubeera nga efuruma kuliko Jose Chameleon, Bebe Cool, Eddie Kenzo, Gravity Omutuju, Epas, Shiba Kalungi, Winnie Nwaji, Spice Diana, Alien Skin n'abalala bangi jukira mukugula w'ekisawo kinene wagenda beerawo ensamba gere semata kosa ne mwana mulenzi gorora Moses netball no mupira so mugene mwewe yo mbunji nga Messi Chugundu agulawo ekisawe ekya nakivubo kati waliwo omuko ono anabide Cesarawe maso na mugamba kwata mwe byofurume omukono e Ronald Kaketo mutuze mu bitundu bye yekungu ekangulumira mu district ye Kayunga ono yawasa mukyala we Margaret Nabudua. Margaret Nabudua ye muwala wa Steven Musangwai. Musangwai ono nono yagenda nasinga amayumba ge agamaduka mu banka era sente we zagenda maso n'okubeera nga zimulemerera yayogerako ne mukoddomi we oba gotandise mutabani we yawasa muwala we namugamba akasente kannemeredde nti mmeka bwati asobola okubanga mukwasa obukadde 2 asobola okusasula banka mu mbeera bwetyo kitegeeza endagaano n'ekolebwa ng'amayumba gamuddizibbwa kati Ronald Kaketa agamba nti Cesarawe yatandika ebyakalogo kalenzi muwala we olw'okuba ku ndagaano kuliko mannya ge yasobola okubeera ng'agitwalira kitaawe yamanya nti biri bityo bwatyo alaga tewali kabonero nakamu kakuvaawo so mu mbeera bwetyo akwanyaganya ensonga z'amaka n'abaana yekangulumira mu district ye Kayunga agambye nti nno banonono balina okutula wansi ne bakkaanya Cesar alina okuva mu bintu bineeno eby'ettaka ate era n'omusajja alina okumanya nti endagaano eyo bonna ye n'omukyala bagirinako obuvunaanyizibwa by'ebyo zisiga mu lushiri.